Bukade olokutano yafulumye dda ng'alimu ebikulu bino by'otasaana kusubwa. Tukulaze engeri enkalu ku byalumbi eyakwatibwa ku by'okubika abanene bwe zigenze mu kkooti. Mulimu lwaki bbanka zongeza ebisale ku mpeereza ez'enjawulo eri bakasitoma baazo. Mulimu engeri gye bakkakkanyiza abadde batandise okulwanira emmaali ya kacyo wa takisi aziikibwa ku lw'okukyalo luno. Omuzadde alina omuyizi wa P6 ne P7 bamuteeddemu emusobozesa okusigala ng'asoma. Ebijja okumuyamba obutakaluubirizibwa ebigezo ng'azzeeyo ku ssomero. Mulimu omukulula Jimmy Katumba gwe yaleka mu kisaawe ky'okuyimba n'ebimujjukirwako omuli n'ebyewuunyisa mu byemizannyo. Akadirisa ku luno kazze kasava. Mulimu kyaki eraga fikisi za Premier ya Bungereza etandise ku lw'okutaano luno. Tosubwa audience ave kuwa omudiri mu betting ayongedde okufuuka ow'omuzinzi. Kano n'amalambukedde olw'okutaano agula lukumi zokka.